abantu abagenda obbagasa be mugenda okufunamu. Mwalose ne mutalonda Nambi, temulina kye mugenda mufunamu. Oba tasobola kwogera mu campaign, olwo anaayogera mu parliament. Kusumbwa abantu tugenda kutuula eri mu baana b'abakungu. Mwawonye buwonyi. Oba bankyawa bankyawa dda, bananjagala ddi? Bankyawa kyadda n'olunana lwange baaluliira awo ku Musa kooti. Nze nekyawa kyawa dda, newe mungoba kati ku bw'advisor. Tewakulima nti osobola okungoba n'ennumwa. Nfuna mmeka? Abantu bajjira ewange okuva ku makya okuzibya obudde, nfuna mmeka? Omwezi guggwako nga zengabe zikola times emirundi 4. Nga bwange bwe nnoonya eyo ebbayibayi nange bwe nsabiriza mu baani, tutambula tusabiriza tulinga abayita, tutambula tuyita Yesu. Naffe we tutasabiriza tetulya. Ne bwe tusaba batukoowa. Naawe osaba bakusaba. Naye ng'ekibiina kyo tekisobola kugasa. Nze temulina kye muŋŋamba bambi. Bwakeredde nga buli muntu yeebuuza ekituufu ekyatuuse ku mukyala Jennifer Full Figure oluvannyuma lw'akalulu ka Kawempe North olwawedde nga Nambi akubiddwa akalulu bubi nnyo. Bannange omukyala akuba kutta. Kyakoze abasajja ba gavumenti baaba abakuba kutta musumaali ku musumaali. Kankwongereyo n'akatambi naye nga nkusaba subscribe nga gwe atanaba nawe atanalikinga, genda maaso bw'otyo obeere nga olikinga. Wane munyonyo wane okuddira ku jahazi wetwayita Balamu ne tumwanjula ekintu kyaffe nti munnange twatandika ekintu kino Friends of General Muhoozi, twagala omuteeka mu bantu mu bavubuka biki biki biki. Balamu olwavaawo we pa omusajja oyo bwe liba eggulu nga gye liri ne geyeena, Katonda gwe asinga okumanya. Omusajja agenda n'aregisteringa ekigambo Friends of General Muhoozi, ndayira Katonda ali muggulu n'akituggyako. Bw'akituggyako ffenna n'atugobamu, ffenna n'atugobamu. Wabangawo okukituggyako n'atulekamu. Yakiregisteringa n'atugoba ffenna, ffenna ne Balevini Julius. Ndayira Katonda ali muggulu bwe mba nnimba Balevini kuno kwe bali. Teyakoma kutugoba, bwe yatugoba tuwadawadako ekintu kyaffe, bannange ekintu kyaffe. General Muhoozi akitegedde, ng'akitegedde nga Balamu n'ateekamu abaana basomanga ne General Muhoozi, kuliko n'ono omwana gundi owa babo bawaani. Bannange mmwe mba tubanyumiza be tuyitamu mmwe. Mmwe tumala ne tubanyumiza be tuyitamu. Nze siwagenda muntu kuyingira NRM, era nagamba n'amavuma abantu mpola. N'amavuma era ne mutekuvumya bantu. Ojja kunoonya gy'odda nga tokyalina wonywa mazzi. Oyo nno ye mukyala Jennifer Full Figure. Mu bigambo bye kansuubire osobodde okubeera nga mwanatu omwewulirirako. Gwe bw'owulira Jennifer Full Figure olowooza kiki ddala ekimuleetedde okubeera nga ssaawa eno atabukira gavumenti ate gy'abadde asuutasuuta ennyo emabegako awo? Tuwe endowoozayo. Abalala bagamba omusaala gwandiba nga mwanatu gwaluddeyo era nga ekiri mu kubeera nga kikozesa Jennifer Full Figure essaawa eno kubanga ali mu kujjonkera gavumenti, ayagala mbu bamusasule omusaala gwe, mbu omusaala buli we gulwayo. Ekyo nno mwanatu kye kituukawo. Gwe ng'omulabi olowooza ddala kiki ekisumbuwa Jennifer Full Figure? Tuwe endowooza yo butereevu mu comment section. Nkusaba nkwongera akatambi katono nnyo naye nga subscribe nga atanaba nawe atanalikinga video, genda maaso bw'otyo obeere nga ogirikinga. Noluna Frank ono simanyi ono w'ebinnyo ali ku Kenzo agamba mbu kola apology. Gwe osobola okwogera ku Kenzo gwe? Gwe omanyi kunywa mwenge na kukwana na kwebaka ku bakazi, olina kye kyosobola mu NRM? Kitaawe amala emyaka 2 erya Ntonde yakolayo ki? Yabakolera ki? Ajogojogolemu wakampente emirundi 4. Nempangisa n'emmotoka tugende tunone ompa biwaani bya bulimbalimba, mulimbalimba abaana abantu. Mbuno ogunenki. Wakampente emirundi egi nempangisa lole tunone ente n'embuzi nga tebiriiyo. Ffe tubasirikira gwe Frank tewampente wane emirundi emeka onimbalima notita tetukozesa ebintu mukode ente. Kandi ngenda kwete tugende Lyantonde tugire nano wagimpaayo. Twogere. Nambi badde bakujanga ne credit otyako kugendako. Tosaana kwogera mu public, obadde ogenda kwogera mu parliament. Obulwaka kuba emirundi emeka. Kubanga zino ssente muzayi bw'azita, temuddamu kuta ssente. Oba mugoba temugwa, mwe kye muba mwagala. Kati NUP eri ku ntikko yazeeyo waggulu. Kaadi mwagiwadde amaanyi, ekyo kyawedde. NUP mwagiwadde go ahead, kyawedde. Tetugenda kukubwa miggo. Zino enkovu tuzina lwa Museveni. Nze nkuza sirina nkovu, zino muziraba? Sigenda kuba miggo. Nkiddemu oba amagezi gazze. Sigenda kuba miggo nga n'ekyokulya nkinoonyanga musota. Nedda. Nga bwe mulya ssente zammwe n'abaana bammwe, munoonye akalulu this time. Essaawa ya leero mubadde temuva Kawempe. 2026 atuuse naye kati mwenna mwagenze. Muli mu kulya ssente, abalala mugenda gendako out, oneebadde yasibawo kyemanya agenda gendako ebweru n'abalala. Mudde nga 2026 atuuse era mwesimbewo. Babaweeze ezisooka ez'ebisawo ebyo. NRM mugiraba ejja kusigala mu Museveni yekka. Ekyo tujja kukibagamba, tetugenda kutya kukibagamba. Ekibiina ekitali mu buyinza ne kiba nga kisobola okukola ebyo bye kikola nga tekiriko babakuba n'obbakuba, singa bwe balina right nga ffe otuziina, singa bwe balina right nga bwe tuziina, sekuitale gino n'obula mu kalulu, sekuitale gino w'ekibiina nga mumwakwata kale ne mugiwa omwana w'omukulu. Bonna byogerako nti ekikazi ekyana kibi nnyo, ekikazi ekibi nnyo kyasaamirira, twakikoowakoowa dda. Era munnaba nange mundeke, nange buli eyankoowa nange namukoowa. Nze nja kwogera amazima naye nagabeerako omu. Bw'oba okimanyi nti wankoowa, ate nze nakoowa tayimuzi. Nabagamba wano tugende mu masomero, abaana be bamisiriidi nga ba 16 years 17, 2026 bagenda kuba nga balonda. Tugende kubanga generation abavuka be basinga okumisleadinga, tukoleyo love, tukole sports, tuyimbe nga tutambule, tugabe bupa. Oyo nno ye mukyala Jennifer Full Figure. Kansubire mu bigambo bye osobodde okubeera nga bw'otyo omwewulirirako. Omukyala talina kigambo kiwoomu kyonna eri gavumenti, ekireetedde abantu bangi nnyo okwebuuza ddala ekituufu ekyatuuse ku Jennifer Full Figure, kubanga okusinziira ku mbeera gye tubadde tumumanyimu, ye muntu abadde asuutasuuta, ye muntu abadde awaanirira, ye muntu nga ne webeera embeera mbi nga gavumenti addira n'agisiiga akazigo. Kakati mu bigambo bye essaawa eno byo byandiba nga byakyuseemu. Abantu beebuuza ddala ekituufu ekyatuuse ku Full Figure okubeera nga essaawa eno ali mu kubeera nga ajjonkera gavumenti. Abamu bagamba omusaala gwandiba nga mwanatu gwaluddeyo, ayagala abeere nga asasulwa. Ye abamu bwe bagamba. Gwe ng'omulabi ku ssaawa eno olowooza kiki ddala ekisumbuwa omukyalo ono Jennifer Full Figure? Genda mu comment section bw'otyo obeere nga otuteeramu endowooza yo, tubeere nga tukubaganya ebirowoozo ffenna ffenna. Eyo embeera yo bw'etyo bwekyayimiridde ku side zeeyo. Ye omukyala Jennifer Full Figure mukambwe. Kyakoze Balamu ndowooza mukyewuliriddeko, kyakoze Franka nakyo mukyewuliriddeko. Omukazi asabudde buli omu n'ennambi yennyini nnyini, candidate eyabadde yeesimbyewo ku kaadi eya NRM munnange, naye amuyisizaamu eggaali ng'agamba ekyamazima kyo mwakoze bulungi omukyalo oyo mbu obutamuwa kalulu, mbu mwakoze bulungi nnyo omukyalo oyo obutamuwa kalulu kuba abadde mbu talina kyagenda bakolera. Bigambo bya mukyala Jennifer Full Figure. Kakati nno n'abamu kubawagira omukyala ono Jennifer Full Figure bagenze maaso ne babeera nga beemulugunya nga bagamba, ddala Jennifer Full Figure kikyoyagala otukola nga tukwagala nnyo, lwaki tosirika? Ii, abawagira Jennifer Full Figure, nga bw'omanyi muganda wange, omukyalo ono ayagalwa nnyo abantu bangi nnyo abamumatira ku mukutu ogwo ogwa social media. Kakati babbo bavuddeyo ne bagamba, Jennifer, ku ssaawa eno wandibadde munnange osirika, ne bw'oba olina obusungu sirika. Abasajja b'oyogerako nga bakambwe, oli mu kwogera ebyama byabwe mu busungu obw'ekitalo, oli mu kuggyayo ebyama bye tubadde tutamanyi. Kyokka abasajja b'oli mu kulaalaasa ebyama byabwe tubamanyi bakambwe, bwe basalawo baba basazeewo. So ne bagenda maaso abawagizi ba Jennifer Full Figure ne bamutegeeza nti, sister, genda maaso bere nga mwanatu osirika, otherwise ojja beera nga weereetera ebizibu. Naye ye agambye ali ready, kyonna ekijja kijje, ye waali mugumu, tiwali kye bagenda kubeera nga bamutiisatiisa nakyo. Kale katulinde tulabe wa ate embeera eyo yonna yonna gyenaggwera, naye nga ye Jennifer Full Figure mukambwemu. nga bwe mulabye mu katambi ako akava okubeera nga mwanatu kavaako. Alina ne watuuse n'awaana Bobi Wine, n'awaana Nuupu, n'awaana ne Babi. Babi Kyagulanyi atuuse n'abawaana, naye abalala ate abalabire wala bagambye ono omukyala ekyamazima yandiba nga NRM ajagala kungulu, naye nga mu mutima mulimu NUP. Okusinziira ku bigambo omukyala ono by'ayogera, engeri gy'ajjonkeddemu gavumenti n'akomekereza ng'awanye Nuupu, awanye Bobi Wine, awanye Babi, ekyamazima bagambye omukyala ono mu mutima yandiba nga akyalinamu Nuupu, nga kungulu kuno just alaga NRM olw'ensonga eri afunayo akasente, naye nga mu mutima ekyamazima yandiba nga mbu alinamu Nuupu. Naye nga okusinziira gw'okiraba otya, tuwe endowooza yo butereevu mu comment section. Jjukira ono yali wa Nuupu Nakinku, yali awagira Bobi Wine nnyo nnyo nga bw'okiwulira, yali awagira Bobi Wine lwakukyuka bukyusi, naye ono yali die hard owa Bobi Wine, nfanfe owa ddala abeera ku kido, naye ebintu byakyukamu munnange n'asala eddiiro n'adda ate ku sayidi eya NRM. Naye kati we tulaba ebintu bwe biti, abantu bo bagambye omukyala ono yandibanga mwanatu mu mutima ayagala Nuupu, naye nga kungulu alinako kifaananyi kya NRM just olwa ssente. Katulinde tulabe wa gye binaggwera. Ku mukutu Gika Media kw'obadde, nkusaba subscribinga gwe atannaba ku subscribinga, naawe atana likinga video genda maaso bw'otyo obeere nga mwanatu ogimpeera like. Tusisinkane mu comment section nga tuteesa, nga tukubaganya ebirowoozo ku mawulire ag'ova okulabika nga weerabirako. Butereevu munzikirize mberekereze, akuume atakuumira mpeera, mweraba.